Hello guys, how are you? Good evening, how is it going? How is everything in general? Hope everything is moving on well. Yeah, I've come to encourage someone who has going through a lot. Waliwo abantu nga balina embeera ze bayitamu nga baazikugambye okaaba gwe kennyini mbadde kujja ndaba obuntu obw'enjawulo kugamba n'empuli yange ennaku ennuma ndabye abaana abasiwa wano wabweru mu ddungu wano mudaspan dubai nga basiwa wabweru nengamba kati naawe zosikowendeegedde ya job ate ne bakola muntu n'asiga katako sente n'asibye balowooza bazijja ku miti so nengamba nedda zokubaako benzizaamu amaani abantu abali mu mbeera ezinyigirizibwa abantu abagamba nti ebyange bigaanye kati nzirayo waka ngezezaako bigaanye my dear there is still hope the bible says in job 14:7 says that there is still hope for the tree which has been cut down yeah kukyasobola okuddamu negumera negubalako ebibala olaba buli kimu kigezezaako kigaanye osakinza omulimu awo olabiranga agenda okugivinga apu my dear So giving up our work and putting our breakthrough on your home to make sure that you achieve whatever that you came to achieve. And then chirala, go back with your sentences. Touch the medical, but son, you way, come an hour and look at it. But son, you way, man, you chocola. I'm not going to send you a sentence when I stay at your account. When I never get a baby in Jawlo. Mbega mbati weku kensikezi ngo wana we nisuta na enze lawa mbankuwa chie tweet yuzo kweranga really nga we don't mind the way we use our money the way we the way we handle the issue of the money mtuno welezo mtu na kama study mtu mgamba okay give me the receipt wabagi mungata kunye na message by time mtu wanga center asutu ya kwa account kusoe mgamba soko mfunye kwa uchi bank statement nula wabazi genda kwa zibadde zigenda kommeka n'omontalingira ku sente zo then ekirala n'olaba azimba bakabazimba baba balase ebizimba ebitali byamwe get some people around balabe bagendeyo balabe awo bazimba da kituufu you find a way baibe gambere bugezigezi mubuwana bwenu tutale katube bagezigezi nga tuli mu nsi zino nga tubonaabona tulema okuviira mu bwerere naye ekyenjagala kugamba kirikimu okyali wesuubi togwa mmaani ng'ogamba nze ndikoye ekimala kimala kanzire waffe embona ebonyeriyo mukama tasobola kutwala wantu nga talina nsonga era everywhere you go always put it in mind nti wano ntuuse wa kisa kya katonda waliwo ensonga lwaki yandika mu kifo kino discover it and work hard mukama oba yasalawo bangi bagezesaako nga balina ne ssente okujja ebweru n'ebyagaana ate gwali ebweru oddeyo ng'okaaba edeyongoolemerewa wano waba waganyigezaako a plani e beganyigezaako b gezaako c bijja kukola tebisobola kubeera nga kyekimu so let us work hard leka tukole okulaba nga tubeera bulungi tonabaako kyewakiiginze nako okuddayo ewaka abo ab'ewaka bennyini ne bali begamba kagwa eddalo kaleme kudda sente zaako twazirya tobawabwa kintu kimu kyengene kugamba nga tuli mu diaspora prayer is the key and determination to achieve your goal always put it in mind gamba come rain come sunshine I have to do this kyewajja twajja nga tulina ebiruubirwa bingi olina agamba nti nayagala nteekewo kino kyekyabaawo n'ogamba nti kati nkituusiza kigendereko pursue your dream nze nkubuulire ojja kifuna trust me ogenda kifuna obenga aloota ogambe is that me really nga gwe mukama akikolede togwa mmaawo abatalina mirimu munoonye mugenda gifuna buli muntu ajja gifuna jesi akadde katekanatuka butuusi naye gwe yongere okusula siizinzo noonya kuwekanasa mirimu oyisibwa bubi tebalaga bukyayi sigensige nungi ne mukama n'ayimirirawo n'akulwanira okuwambisa entalo eri abo abakuyigganya mbaagala nnyo eyo siyasinga ebbaagala basaana enkalegimenti bambi JOB14:7 togyerabira wakyaliwo essuubi mukama okujja mu mbeera eyo kukaabya amaziga mukama okusitula
nga balaba famire zaamwe ziringa ng'ezaalema ezo z'abanaku ezo zaamanya ne ku kyalo. Is the Lord who can turn your family into a round. N'agikyusa bw'ati n'ogamba ne bagamba eno famire yagundi banedda bana balina akasese nti yeebeebo nga Mukama yakwaviirayo mulimu ekyo njingezaaki temugivinga. I love you guys. Ciao, ciao.